Omusajja omukambwe ennyo abadde mukambwe nnyo ebbanga liri lyonna eriyise, naye ku mulundi guno waliwo abagwira bangi abava mu mawanga ag'enjawulo wano ku lukalo lwa Africa, nga kwe kuli n'eggwanga erya Eritrea, naye nga babeera mu ggwanga eryo erya Isiraeri, era bafaayo nnyo, oba oli awo bagoberera nnyo ebigenda mu maaso. Abangi badde bagenda maaso n'okugoberera amateeka. Ku mulundi guno ekyaguddewo, omusajja kwe kugamba nti buli mugwira yenna ali mu ggwanga lino kati ngenda mugoba, naye ng'ensonga kwasinziira kwe kuba nti abamu ku abo nga begambye abali mu ggwanga erya Eritrea beegatta mu nteekateeka z'okwekalakaasa ensonga ez'enjawulo omukulu ezatakiriziganya nazo, n'agamba nti bwemba muli bagwira nga muli mu ggwanga lino, mwalibadde temweyingiza ate mu byabufuzi bya ggwanga lino. Leka Abaisiraeri beetabemu oba beekalakaasa beekalakaase ng'oba oliawo ng'amateeka we gabalagira, naye gwe omugwira ng'ozze mu ggwanga lino ate ne weegatta butereevu ku abo abagenda mu maaso n'okwekalakaasa, kyo kisijja kukikkiriza n'omulundi n'ogumu. Bwe kiba nga mwakkiriza okukozesebwa abo abeenoonyeza ebyabwe, kakati ke kaseera musasulire embeera eno, era buli mu eyeegasse mu nteekateeka eno nakukwata era ntokutegeera bulungi. Kati bagenda bakebera, bwe bakebera ebifaananyi obajjayo vidiyo, kasaba kutegeera nti wali mugwira newegatta mu kwekalakaasa okwo butereevu, nga bakunoonya wooli era nga bakugamba sibako ebibyo obe ng'odda ewammwe. Yeyo embeera eriwo mu ggwanga erya Isiraeri. Netanyahu atabuse, agambye tagenda kukkiriza buli mugwira yenna eyeetaba mu nteekateeka z'okwekalakaasa okwo kwaliyo mu ggwanga erya Isiraeri. Jjukira beekalakaasa olw'ensonga ennyingi. Waliwo n'akaseera we bali baagala okuba nti kooti esukulumu oba oli awo egenda maaso n'okugibwako obuyinza mu kusalawo ku bintu ebimu, kuba abantu bali bagamba nti bwe munaagenda maaso n'okuba nti tumugyeko amaanyi, ate mmwe abali mu buyinza mwandisalawo nga bwe mwagala, ate kooti ne mugamba nga mugigaana obuyinza okuggyawo ebyo bye muba musazeewo. Kakati n'ensonga endala nnyingi mwalimu ez'eddembe ly'obuntu n'ebirala. Kakati bano abasajja Abalituriya abeegatta butereevu mu nteekateeka y'okwekalakaasa, n'agamba twabalabye era mulina okuba nga butereevu tujja kubakwata tubazzeeyo. Eggwanga erya Isiraeri libadde erimu ku ggwanga eryangu ennyo oba oli amawanga ago abanaffe abali mu North Africa, okuli n'ekitundu kino ekya Eritrea, okuli wali Ethiopia, ng'oba oli awo baddukirayo mangu nnyo okusobola okwetaasa bwaba nga waliwo embeera etali nnungi ebyeyo eno waffe mu ggwanga lyaffe erya Eritrea, entalo ezibaddeyo ez'enjawulo, nga baddukira mangu nnyo wali mu ggwanga erya Isiraeri okufuna ky'oyinza okuyita green pastures. Naye era okirabika nti oba oli awo busibufu wa mpisa. Kakati bagambye nti nedda, tetujja kubakkiriza kubanga muyingira mu ggwanga lino. Nammwe abatuuse butereevu mugenda kuddayo, ate tugenda kwekennenya buli ajja, olw'ensonga nti singa tetukikole mwandifuuka mwandikafuula akamanyiiro ak'okutumanyiira nga buli kaseera, wadde tubadde tugezaako okukolagana nammwe mu ngeri yonna esoboka, nga tubatwala nga baganda baffe era nga tugenda maaso n'okubakkiririzamu. Naye ku mulundi guno aa tugamba mulabika muyise we mwandikomye, era abagambye nti mugenda kubanga muddizibwayo ewammwe tusobole okuba nga tutambula bulungi nga twali no mbeera yonna egenda maaso nakutukyankalanya. Era mu ggwanga erya Bungereza.